mu getwa kazula kiraga nti wali omusirikale wa fomu bano wa madoa doa gwe bayita labu siraje ngono omutuuze w'ekitundu kye Kapchorwa va ku kyalo kyengangata kaputanya mu Kapchorwa district nga okusinziira ku getwa kafunawo yasobodde okwekobaana n'abazigu bano olw'okuba abalinako oluganda n'akakwate era kubulumbaganyi obwakoleddwa yasobodde okubakulembera bulungi. Kapchorwa nga poliisi erinawo oludda olukuumibwa aba UPDF then so oli abaleese yasobodde okubapanga mu ngeri nti banaku bo okuba tusuubira babadde nga 10 n'okusoba banaku bo bayimiridde nga bawerekeza amasasi kuluddwa aba UPDF gye babadde basula then bano abalala olwayingidde police station yaffe basonze buterevu mpaka ku mpaka mu kkomera oba akaduukulu gye baanunudde munnaabo ono kye Musaka John. Mu kudduka okwo abasirikale baffe bagezezzaako okulaba nga babalemesa okweyongerayo n'obulumbaganyi buno era basobodde okubako omu ku bo yabadde ayambadde ekijaketi ne lugabire naye nga talinaako biwandiiko. Mpozi ku saidi yaffe nga poliisi twafiiriddwa omusirikale omuto police constable Hakimu Kaddu oyo essasi lyamukutte mu kifuba n'afa. Ne tubeerako n'abasatu omu abadde omusirikale wa mayinja abiri Inspector Musumba Jeremiah ono yafunye ekisago essasi bwe lyamukutte ku kisambi. Rukundo Junior ono ekipepeju oba kye tuyita fragment yamukutte mu kifuba bonna bali Kapchorwa mu ddwaliro. Mpozi omu ku bo owookusatu Lubega Steven twamuddusiza embaali nga akyalina essasi mu kifuba n'okuba nti ebigere byombiriri nabyo byakoseddwa. Nga bwe mbalaze omusirikale ono owa fomu twamututte era ali mabega w'emitayimbwa nga bagezaako tunnyonnyola ebisingako awo.